Ngabali chali ku lifestyle nga tuliziganya nze waswa Emmanuel mujebale ko jemkwasaganya nsubira muri buruji mbavuzako nemba tumira ko still mwebala kadeke muwayo nokubanga mtu gobelya katukirira ko kumwana omulenzi fameica obuzibu bwalina bwobuno amanga akaimba kaimba kamanyikidwa nga my property my chapati my yogurt my bogati nebirala byonna byateka mulimbo lwa mulu jukira lwamulidde ebizibu olimbo lwa fuluma 12 18 era ne running nnyo 219 ne 210 lwali lwamanyi nnyo olimbo lwatambula nnyo nga bwokyulira wavuddeyo omwana omuwala amanyikidwa nga lawyer Nagasha eyavuddeyo n'agamba nti mutuufu yayagala wawabire in fact agudde ku biguni omusango ku fameica era nga ayagala oluyimba lwa my property my yogurt my chapati my bugatti nebirala byagattamu olabike nti luberebwa Nagasha agamba nti oluyimba n'oluvuula ekitiibwa ky'abakyala nti fameica atuuka atya okuyimba oluyimba n'abalowalinga n'abafula abawansi okutuuka okubayita my yogurt my chapati nebirala agamba nti no byengo omulanyizi w'eddembe y'omwana w'obuwala tasobola kukkiriza kulya oluyimba nga luno nga lutambula netwebuuza lwaki Nagadi atogenze lwaki ovuddeyo ng'oluyimba lwa gwana kodda. In fact, I don't know whether she was the same person who came. Naye oluyimba luno still complain yavaayoko era abantu b'engezigezi bano baavaayoko ne bagamba nti baagala bawawabire mwana mulenzi oyo. Naye nebisooka bivulungataniraawo ne bibulaabulamuko naye final akomyewo nga yagamba nti abadde asaba UCC teddamu kukkiriza oluyimba lwa my property kuddamu kuzannyibwa abantu bonna ku leediyo ku TV n'awasigadde oba okitegeera teruddamu kuzannya at any point at all. Tebu na mungu zanya watu wana, kusho media handles, wawawa, mburi wa mungu wachitegira. So, abuwe chitewechiri, echamwa na mrenzi, fameica. So, tetumanyo waje mina kugwira, evye koti, bina akoma wa, nebile la nga webili. So, katumusavide, na yengo oluyimba, fameica chane nyimba nyinyezo kuyimba, nyinji nyo. And I think this is the right time, yani wada video, yani wada ya vayota, like maybe last year. Wala bisele biyo asoka nalaga okachi ka interest akatoni.